obwedda ekyo kye twagala obwedda kye twagala Joel Ssenyonyi alagidde abantu be bafulume ku lw'eddoboozi ly'abantu agambye tebagenda kukkiriza ku participatinga oludda oluvuganya lufulumye amaanyi g'abantu obwedda ekyo kye twagala amaze okuleyinga ensonga lwaki bafuluma baabo bonna bafulumye ekyo obwedda kye twagala agambye Speaker bwe muba muyise ebintu byammwe mubiyise ffe nga tetuliiwo bafulumye eryo ly'eddoboozi ly'abantu ekyo kye twabadde twagala nze ngo abutereevu bako obwentandise nabo kale nosobola okuba nga okuyitawo okwediima Lopujelo Ssenyonyi kwahaddewo mu babaka aba National Unity Platform oba nabo bonna aba opposition bafulumye nabo parliament ate n'abagamba nti atubaviire amateeka gaabwe bageesizeewo bo bokka nga tewali minority report yonna enaafulumizibwa bagambe nti ate n'aba opposition baaliwo ebbago lino oba etteeka oba nnengoosereza mu tteeka lya UPDF Act nga lifulumizibwa oba ate nga litongozebwa mu mbeera bw'etyo bo aba National Unity Platform bafulumye kale nno nyiza kugamba nti ensonga zino zo so azibusa maaso bulate feels exclusive kwa ensonga nga zino semasonga nolaba bice bitambula mu Uganda ti Uganda akola chamanyi gwe subscribinga video je nkuletedde soko jimpele like ebenge tambulira liwo maaso bole kubanga ategeera ku nsonga ezitambula mu Uganda ti Uganda ababaka aba National Unity Platform bo batabuse Lopujelo Ssenyonyi nyiza okugamba nti ate speaker amutadde ku nninga kwegamba abadde nga mubuza kajojojo ebuuzo batasobodde kubanga amwanukula n'asalawo abaka babere nga bafuluma osobola kubanga babuuza ensonga zino zigenda kuba zigwa zitya ku side n'wabula ate ne ku side eri ekkooti eri amasaka omukulu eri mutwe aleteddwa esawa zino mu kkooti yonna ogenda kuba mbikulaga ogenda kuba owekanya ensonga bwezitambulaho mu Uganda tuganda Sheikh Ashila afudde musale nnyo mu kubanga yajaba obulamu bwakusomera dduwa kitabo kitukuvu kula nkyakwesa obulamu ne buba budda mu nteeko kale nno nyagala nsuke nkwe ku biki ebisuse ne bibaawo bali mu parliament y'Uganda ti Uganda nga Lopujelo Ssenyonyi atabuse abo bonna baasubira okubanga ate balina omukono mu kubanga bayise etteeka lino nabeera nga abateeka ku nninga ye speaker anyinza okugamba nti essaawa zino tatudde matitiiri mu ntebe wali wadde ng'ensonga zikyatambula bweziti wabula ate kansonkwe ne ku prime minister omukyala Robinah Nabbanja naye abadde agala kulya amatereke ne Lopujelo Ssenyonyi mu parliament ate okomewo nkwe Prime Minister, maybe you could answer why you have hurried with your work to bring in the house. Prime Minister. Right, Honorable Speaker and Honorable Members. Some time back I told you I'm one of the best performing Prime Ministers. So if I can produce work in such a short time, I want the leader of opposition to appreciate. That's what I can. Yes, Lord. Honorable Speaker, it's very possible, by the way, that the Prime Minister does not even know the contents of the committee report. But she was very quick to rise up to defend. Honorable Speaker, I am on procedure. Legal Committee Chairman, Honorable Namuyango, I am on point of procedure. You're always absent here. You don't even know the rules. Please. Prime Minister, Order. Honorable members. Honorable members. Honorable members. Let's have calm. Let's not finish his statement. ensonga nga bw'oziraba ate munaye Prime Minister Robinah Nabbanja oba Maama Nabbanja obwekitiibwa abadde ayagala kulya amatereke naye Lopujelo Ssenyonyi ku sayidi eyo ensonga nga bwe muzitegeera ate ku sayidi yaabwe Lopujelo Ssenyonyi ng'agezaawo kuba nga abayisaamu eggaali kale nno ebyo nga bwe beetegereza bibadde bukakafu nakugamba nkuleetera bwino ensonga n'obeera ate nga ozikanya kale nno nakugambyeko nti ababaka abafulumye Lopujelo Ssenyonyi zavuddeyo n'abeera nga ayoleka ate nzija nabeere nga nkutegeeza oba mbeere nga nkwoleka olabe biki byalumbye oba biki byategeeza speaker ate munaye kimuviiriddeko n'okugamba nti ababaka beyazze nabo kababeere bonna nga bafuluma parliament ensonga zaabwe bazibalekere bo babeere nga bazayisizawo bokka kwegamba nga tewali buhagafu nti ate n'aba opposition byaliwo etteeka lino liyisibwa erya UPDF Act sokolayo ku nsonga zante munnawo komawo tuyongerewo na we are going to pass it as is, regardless of any other input, regardless whether consultations have happened or not. That is problematic. That is outside the law. Right, Honorable Speaker, my colleagues
And I want to appreciate them. They make through the night to even put together my minority report. But what you are saying is that that is disregarded. Right, Honorable Speaker, Give me the minority. Where is the minority? is it all right that we sit here and pretend that we are processing a bill within the law, that we are capturing the views of all the other people, and yet not? Because we gave you the benefit of doubt to say, okay, let's partake in this process. But you have abused that because you're saying we don't care. And at night, the government chief whip says, regardless, we are passing it as it is. So why did you invite people? Maybe that's why you didn't even give them time. Thank you. Right, Honorable Speaker, finally, I am very hard-pressed, together with my colleagues, for us to sit here and participate in a sham process. And I'm calling it a sham process because it is pretentious. When you bring a bill here, you should give it time for people to have their input. But you are saying, we don't want your input, we are going to pass the bill as is. That's why, Right Honorable Speaker, you did not rein in on the committee to give adequate time to the stakeholders. That means this is pretentious, this is a sham for these two bills, the UPDF Amendment Bill and the Political Parties Amendment Bill. So, Right Honorable Speaker, myself, together with my colleagues, we are hard-pressed to participate in this sham process. So we shall leave you here to participate in your sham process, to process your bill, pretending that you are getting the input of the people of Uganda and yet not. Thank you, Honorable Speaker. I will take my leave because I don't want to participate in this sham process. Thank you. Thank you. Have a blessed day. Have a blessed day. Honorable members, next item. Item 4. Item 4 on the order paper. Honorable members, you recall that on Wednesday, 14th May 2025, Honorable Nakut Faye tabled the private members' bill, the Political Parties Amendment Bill 2025 for the first reading. Yes, Jonah. Honorable members, can we have free sitting? Can we have free sitting? Justice, Shadow Justice. Thank you, Right Honorable Speaker. Madam Speaker, about Honorable members, listen to one. Abalungi abatuwuliriza era abatulaba olunaku olwaleero tukyaddeko ewa Sheikh Asiraf Dembe. Ssebo nsanyuse okubalaba. Amannya agange Yezeseeka Asiraf Dembe akola ku bizibu by'enjawulo. Omuntu singa aba alina ebirwadde tumusomereddwa, tumuwa amazzi ga lukuya nga bw'obadde ogalaba, tugenda abantu ku kyoto ne twokya emizimu emibi egibabaamu n'okulomba edduwa. Abantu singa abeera ng'ali wano atuuse sobola okumulombera edduwa, ne waba atatuuse nga mpadde amannya ge naye ng'ali wala. Neetaase enamba yange yeeno eri 0707763711. Nammwe bannyinaffe abali ebweru oyagala okuba nti oyagala okulombera ku dduwa ng'olina ebizibu viza zibuze, amaka gakolongotana, sente zikola zimpita mu ngalo, ojja kumpeereza ekifaananyi kyo n'amannya go, ebyo byokka bijja kummala. Nja kukulombera edduwa, ojja kutereera. Olunaku olusembayo mu mwezi mba n'edduwa ey'awamu ffenna n'abalwadde bange abakadde n'abapya. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alopjega Hazawu n'agamba nti ate kabafulume ebbonga bo aba National Unity Platform tebajja kusobola ate munnange kutembeeta nsonga z'etteeka eragala okuba ate nga liisibwa mu mbeera bw'eti. Aba opposition oba aba National Unity Platform bangi babadde bavudde n'abeera nga bagamba nti Lopjega abatunze oba mu nsonga zino abadde nga yeerowoozako yekanga omuntu sekinyoma, wabula ate ekikoleddwa oba ekitambula mu ssaawa zino nyiza okugamba nti ensonga bwezito bwe ziri abadde nga afuluma Parliament. Wegamba ye ayagadde kulabisa oba abeere nga ate munnange alagawo ko kukyalinawo mu mbeera bw'eti
asooke afulume kugamba ate omulango Uganda go agulidde ukaseera akavanyuma kale nowe bityo byo bitambudde ku side omukulu Frank Gashumba avudde ensonga zonna nazoleka obwanga era agambye nti ababaka ba National Unity Platform oba ababaka bonna ngokutte aba National Resistance Movement gatako n'aba National Unity Platform abasinga babadde tamayo bagenda kuteesa kale no ensonga zino zikuletera noberanga ozekano labiki bwe bitambudde ku side obujulizi bwerere mwe makuleterizo okolako omukulu Frank Gashumba ate munange okomawo tuyongere unaga ababaka bawo bayingidde singa NBS muina kisikana kyemuteeka ku mulyango ababaka abasomye biiru eyo tibawera 10 kati bagenda kulonda ku bye batategeera kiti singa muina ekyuma technology n'omuteeka ku gate ti ababaka bagisomye tibawera 10 both in NRM ne purported opposition kwanza embeera nabo noyogera n'omubaka eddakiika 2 n'ogamba ono yayitawa nenga ki baka otawana guva zira singa mbadde n'omukisa parliament yeetaaga okuggala emyaka aga n'ogitekeke kufulu 10 mbuuza lwaki ensi zesinga okwegomba tewaliyo kulonda okwo ekata balonda Dubai balonda Saudi Arabia balonda Kuwait balonda China balonda ddi kitege ensi zina demokrasia purported demokrasia nezitalina demokrasia ziriwe zitransforming obulamu bw'abantu the biggest democracy mu nsi yonna zo gimanyi ye India ne China eriwe ekulakulanye abantu abulijjo tibagala democracy bagala social services malwaliro masomero makubo mami wange ali evira Maria tafa nayo ani ali mu parliament enteze bwe zinalwala veti anajja enkoko ze bwe zinagwamu obulwadde muzukule bwe analwala evira Maria wali eddagala okitegeera pipe to water muyina that's it mami yebi akola ki byayagala kiringanga bine byamawanga mami wange favorite doctor we musajja musoga mutegeera ndoza yera buli walwalaga muntu wali wa dokita gundi mutegeera tafaayo oli wagwanga ki naye amukoze eki amuwonyezza omulabiddeko omukulu muvandimu omugole essaawa zinasobola kubanga ebigambo bimbikuddira mukale no ebyo nga bikyatambula webito oba nga bikyagenda mu maaso bannayuganda abakolerako mu mawanga g'ebweru mwaka zaako abakadaama oba ebyakadaama munnange bo bakyali ku buzibu oba bakyali ku nninga essaawa zino byonna nga bikyatambula ebito mu Buganda to Uganda oba ewaka gye baava nabo bennyini gye bali babindikiddwako omusolo gwe navudde ne nkutegezaako olunaku olujjo ogwakakadde akamu n'ekitundu kale no ku ssaawa zino eno bangi bavudde ensonga zino babira nga bazoolekawo bwanga busungu buweerere ku sayidi eno ate sobola kubanga njogera ku nsonga zino kale no asukwe nkulaga musajja mukulu anse munanga avuddeyo nabeera nkalakira naawo bonna aba URA yabagezawo kubaate nga babenikawo omusolo ogw'amaanyi ku sayidi y'abakadaama ne babeera ate munne nabeera nga abooleka busungu bweerere nakugamba Phillies exclusive kusanga nolabise bye batamidde mu wala Uganda hankulekere musajja mukulu ale munne tova ku mukutu tukomawo n'amala mangi nnyo kati buli kadaama ne sekadaama ali ebweru nkuba kyeyo wakusasula omusolo gwa $1.5 buli mwaka naye abakwasaganya emisolo nzikamba bulire ekiri ku ground omanyi twabazuula kati mwafuuka ba calculator mudda ku Serena I don't even know how you get to these numbers ne mu implementinga kati ekisookera ddala omusolo mwagala kukubalira ku muntu lwalinnya ennyonyi n'ava e Uganda paka lwalinnya ennyonyi n'akomawo naye mukimanye nti abaana batuuka ebweru ne bamala emyezi 6 emyezi 3 mwaka mulamba banoonya mirimu they are trying to stabilize so kitegeeza mugenda kuteeka emisolo ku bantu abatakola nga tebayingiza wadde nga bali bweru ekyokubiri omwaka guno ogusooka guno gwe gusinga okubeera challenging mukimanye bulungi nti abaana bano baba banoonya capital ajje ebweru baleka amabanja baleka zirooni abaana batuuka ebweru nga bali ku dduka so the first year they are paying off a lot of debts and clearing loans. Please put that into consideration. Disinga abaddewo muwaatwa mubadde mubaleka omwaka ogusooka basoke beetereze kati ogenda mukyajinga omwaka ogwokubiri kwate lyakuba kyeyo omwaka gumu abasinga myaka 2 myaka 4 myaka plus kati ogenda mukyajinga omusolo omwaka ogwokubiri nga butufu stabilizes nga yejjeeko obuvunanyizibwa obusinga loan has clearings ali in the right position of paying off his or her taxes. Kati ekyokubiri nti emisolo gino giyamba okulakulanya eggwanga naye ekisinga okuluma abantu nti mwenga mu abantu abali mu gavumenti temuzizza muzigo
accountability of taxes. Ekisinga okuluma mu Uganda nti omuntu agenda ku makya n'anoonya capital agenda okutandika business nga mutunudde muti you never help anybody in any way while they're accumulating capital to start up a business. Bw'aba anoonya ba customer nga anoonya ba clients nga anoonya mirimu, you never help in any way. Wakiri omuntu agambe nti ku kyalo mutaddewo ebizindalo ebiranga business z'abantu ku layisi oba ku bwereere, oba nti mutaddewo ku bino bi TV ebiranga business z'abantu ku layisi. You never do any of that. You never turn up as government when people's businesses are going down the drain. Ngaloni zibatwala, nga mabanje gabatwala, nga bakasitoma babuze. You never turn up in any way. Newe ziba zino zi natural calamities nti obe mbuyaga zisudde ebizibe, amasanyalaze, omuliro gwokyezze maali y'abantu. You never turn up in any way. Buli mbuza webera ku nkondo yayo.